abantu baffe okuyingira mu bikolwa bino bibi ebyokuba ssente. Naye wakyaliwo okunoonyereza kyagenda mu maaso abo report eya Auditor General beyogeddeko nti waliwo nti balina akakwate na bino ebibaddewo wano kati tubayimiriza gavumenti esazeewo nti bajja kuyimirira mu office eya Prime Minister walimu enamba principal accountant n'abalala bayimirizibwa mu office ya Minister of Finance nayo wali abalala ne mu Bank of Uganda olwansonga bano bona bali bakola ku ssente zino tebazza musango tekitegeeza nti tebazza musango naye kitegeeza nti kati tujja kulindirira ekijja kuva mu kunoonyereza okuliiwo